uri ku Ugandan lifestyle amanyanze segawa mulishidi subscribing o sharing commenting family yeyongere okubange geja nkola no mukule diga wiki livusali ku camera eranga ye editor wange wano ku lifestyle media nonno ekuba omunaku techa atega nuganna era bibi nyonyonyonyo naye abantu bakite mwewumuza ngani gomchala Diana Nabatanzi nga yakasimatuka ebyomukulu Emmanuel Lwasa Kawezi kati nonno bamujweteseeko ebirala eze kanzije muwolereze kubanga ndabira ddala ndi si bituufu omukyala ono abeerayo nnyo n'asirika siwa bigambo bingi nnyo baba yamebeka kawo ne bamwogerera ku kifaananyi ekyafuluma ne bagamba nti nno yandibanga ayanjudde omusajja mu nkukutu bigenda okufuluma nga baali mu movie shoot ndoza n'akapaati ako kazanyiddwa mu gundi yaabwe eyo aromatic gundi entertainment ebyo baali bashootinga film naye nga amawulire gayitingana mangi nnyo nti yandibanga akubye Lwasa equalizer naye mwattu byali bikyamu kati nonno agongedde okuvaayo waliwo akatambi akasasana ku social media nga beesigame kakomo omukyalo lika yali ayabadde ne omukyala Diana Nabatanzi ke yali ayabadde akaddugavu bonono bagamba nti ye yalabikidde mu katambi ako ak'obuseegu naye ebintu bino mu butuufu si bituufu omukyala ono abatamumanyi azaalibwa omwami Fred Magala kosa ne nyina Rosemary Nanteza kati nonno mwana wa kubiri mu baana abataano nga we babazaala badange mulekerawo saasaanya amawulire amafu nonno kankubulirawo katono nnyo ku byafaayo by'omukyalo ono omukyalo ono yasomera ddala yasoma amawulire yagasoma bulungi nnyo era yinamu bachala yao yasomera ku Kampala University ndoza ne yeyongerayo nafuna bachelor degree mu business administration au kundeje university neyongerayo uyamaliriza ndoza secondary ya A level yajisomera ku St Joseph Centenary School au yasomera A level ne mabegeyo yasomera ku St Mary's Nsumba oba Nsumba simanyi yakolera olevo ye ne wali eri mu primary n'agenda ku St Elizabeth mpola kati nonno kiraga nti omukyalo ono muyivu era muzanyi wa filimu nakinku wobala wanene abantu abasinga okuzanya filimu bobala Homed Lubowa ndoza nono omukyala mwali kati kanjogereka abo kuba kati ye kesi eriwo Nabatanzi wotunya kano ka video obweru bonna beeru naye fuje tugamba twalisabye nnyo kale singa kyatuyambye akatambi kadero ne kafuluma at least ko nga mulimu ko amaloboozi g'Oluganda twalisinzira ne tugamba why kale bikaka mu Uganda naye oyinza okwesanga nga akatambi kano kava mweyo w'abazungu w'aba Nigeria excuse me w'aba bazungu w'aba Nigeria nga bafuluma bino ebintu fe tudde eno ne tubitijjisa bannange ebintu bino si birungi naye nga wemmanyi nti byongera okutwala abantu abamu maaso gujokoma okwogera ku muntu gyakoma okufuna obuvumu n'ayogerwako tujjukira waneeno omukyala Desire Luzinda walere mu 2014 akatambike kafuluma nga kalaga ebifaananyi ex boyfriend we omu Nigeria byateekayo mu 2014 yali yakubadde akayimba ke akekitone naye yaddamu n'akafulumya ne katunda ne kakola nnyo era ndowooza yali manager we mu biseera ebyo omukulu Samuyiga ndowooza yamufunamu akasente kangi nnyo n'omukyala ne yeekolera akasente kangi nnyo kubanga yafuna n'omukisa okufuna interview ku BBC wetwogera ku BBC ndowooza ze zimu ku radio eziri international wano mu nsi esinzirawo Bungereza kati nonno kyamukolera nnyo ne wankubadde nti minister yali ebiseera ebyo w'empisa Lukodo yavaayo ne yeemulugunya era ne bamunoonya okumukwata n'omu Nigeria baavaayo n'ofulumya muli eti no bamukutte oluvannyuma n'avaayo n'agamba nze gye ndi temulimba bantu nze
nchali mulamu era ntemi abukofu. Kati nono tuzo gama ntichamu kolera newo tunulira saa weno ye ne mwalawe Michelle Kaddu. Basi zira ku YouTube channel ya wawo ne bawereza obubaka eri abantu nti ate kino ne kino ne kino bebuulirira naye mbutuufu ebifaananyi tebivaawo era kisigala kitambulira ku bulamu bwo. Ne wavaayo n'agamba nti kati nfuuse musumba ffe tumulabanga ekisekererwa ng'omukyala Bad Black yavaayo n'agamba agenda foka pasta nga tumulabanga ddiikuula. Mwatu nono bwatyo avuddeyo n'akola ne foundation yagitongozaawo emabegako naye era nga ffe tukyamulabira mu kirere ekifaananyi nti aa desire ebintu byewalaga ebintu bino bibi nnyo ebifaananyi ebyo byakubya abasajja bangi nnyo anti buli wewekekanga mu kisenge omukyala n'akugwikiriza ng'olaba ng'otenda ng'ogabana abafumbo mubimanyi naye mwattu biraga byatuuka ekiseera ne bisaanawo ne biggwaawo naye kiri eri kyo tekisaanawo ekitiibwa ky'omuntu tekigulwa kati n'omukyala Diana Nabatanzi mwattu temumusibaako bintu byomutalinaako kumpulina magulu nti bali tagenda kuvaayo kwogera naye mugenda bba nga mumukoledde akatale akabi kuba omukyala oyo ndowooza abamulaba ku BBS Telefine ya Buganda TV eyo ku program ye Sumulula kosa ne Kasukaali mukyala atalina buzibu mukyala omuwombeefu mukyala omusirise kati newankubadde nti Lwasa yavaayo namuprovokinga n'agamba kino n'agamba kino kumanga yavaayo n'agamba nti njatta n'obutambi obusingawo kuba akatambi akasooka keyata yakatangala gono yeekweka n'agamba omuntu yenene n'omuyaye omufere akola bw'atyo ebintu bye tetusobola tuteekako kano katambi ne mukalabako naye kyemmanya bali ku social media mwakalabye kubanga kakontana n'amateeka agatufuga wano ku YouTube naye bannange wokeetegereze nnyo sigamenti nakalabye nenkamalayo ndabyeko katono olukalabyeko ne mmanya bino bintu bya social media size saasaanya eno mboozi nzize kuwolereza na kukkaatiriza nti bannanga abantu mwesonyiwe bannammwe mukwata Facebook ne mukwata WhatsApp TikTok biki ne mubufuula ekyokuzanyisa nga musaanyaawo obulamu bw'abanami nonno abantu bano baba n'abazadde nga wekitegedde nti omukyala Diana Nabatanzi alina abazadde kati omuzadde wawulira ebya mumbu nti muwalawo akatambi kekayinza obba kaafulumya ag'obuseegu asobola n'okuwa pressure sinakindi n'ava mu bulamu bw'ensi n'omukyala Mathake mwavaayo oba bavaayo ne bafulumya ebifaananyi bye abasenga ne bamugamba nti no simanyanga ye waakino ye waakiri alinga bebi bingi be bayogera basobola yisa mu kamwa naye yasobola okubanga avaawo ne yeekwekako bamubagamba yagendako e Rwanda abazadde be nga bamugyeyo nga kwegamba yeetaaga ndowooza na kugenda mu rehabilitation center asooke afune akakkanemuko kubanga aba ayinza n'okwetta mukazi yali comedian mumutadde ebifaananyi bye mulaga buli kintu naye mwaswala kubanga ate yakomawo n'ayongerako ku ki kye yali nonno kijja bbaluma nnyo nga mulabye nti omukyala Diana Nabatanzi ate asigadde mugumu ng'ate w'amaanyi wano mwaswaza Becky Juho ndowooza nga mulowooza ndowooza boyfriend wo yali ebweru yavaayo n'amuswaza n'alaga ebifaananyi bye mbutuufu ebonizi n'eswala omukyala ng'agenda kufiirwa ne kaliya yaawo kuba yali aswadde ng'ate n'okulinnya ku stage kubanga screen night ye yali eddako naye ng'ate n'okulinnya ku stage nga buli muntu amulabira oba mu kifaananyi ekirala n'avaayo n'agamba mbutuufu mpulira nswadde na buli kimu obulamu bwange bulinga obusaanyiwo naye abakulu abo omukulu oyo Katende yavaayo n'ayamba nti n'akoma ku TV ezisinga obutalaga mawulire ga mukyala oyo Becky Juho era mawulire ne gakkakkana mu mpolampola naffe wano ku Uganda ne Lifestyle twamufunako interview n'atunnyonnyola era mu bigambo bye yatugamba nti munnange nze nakikola mu mukwano nga boyfriend wange ate ng'ali bwe lwa ggwanga nga mumuyisinga ne ngamba lwaki simumulisaako n'alaba ku ki kye mmuterekedde oba kye mmukuumidde ye ne yeesiriwaza n'agamba okay movies on tewali buzibu nze kambe nga nteeka kubanga ye agamba yamala ebbanga ng'amusaba ssente naye ripooti nga mbakama be n'abagaba no omusajja ansaba akasente ayagala kuta bifaananyi byange we simuwa akasente weebalo ne bamugamba guma nakyo kijja kubeerawo kiggwe byafuluma kyabeerawo
chagua era boyfriend woyo molesta nasigala nga ali nawe obulamu ne buba nga butambula bulungi nyunyudwa so nabatanziguma yeyo media je basalawo kuyingira abana abocha abana babalula ate kimanye nti buli we bakubalula goba wa amanyi kubaka tisawe eno gwe muchala ndoza kubitubala abasinga okuba balunjo laba okabya nomugagga nanyini tavern kick Masaka nebirala bingi nnyo nabanga akyalogota na wadaline enjo kale guma gwe bitoyibera tunacha kukolera kale nzemba sibu densiga denze sega wa mulishiti.